Mbaniriza ku channel yange nate. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga preparinga brown pilau ewaka nga tukozesezza butungulu na butto. So beera ng'ofuna omuceere oba okozesezza basmati, nakozesezza guno gwa super ogwaffe ogwa bulijjo. Beera ng'ogufuna beera ng'ogulonda bulungi okuggyamu amayinja agatera okubeeramu n'obuntu bwonna obuyinza okubeera nga mwebuli. Oluvannyuma beera nga ogwoza tuggyemu starch oyo yenna atera okubeera nga abeeramu because kye kimu ku kiguleetera okuba nga omuceere guno gwekwata. Beera ng'ogwoza, nagwozezza emirundi 2 ku 3. Twerabira kubeera ng'osubscribinga ku channel yange okunyamba okubeera nga ekula. Likinga video kuba kino kikulu nnyo, kinyamba okubeera nga video zange zirabwa, ekiyambako era nakyo channel yange okubeera ng'ekula. Twerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga nkozitinze video empya. Oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tuguggyamu mu mazzi, funa ejjiiko 3 eza soy sauce, obeere nga ozigatta muceere guno, obeere nga ogutabulamu bulungi nnyo gusobole okubeera nga gwonna gwetabula. Oluvannyuma tugenda kuguleka mu soy sauce ono okumala eddakiika nga 3 ku 5. Omuceere nga bwe gurestinga, bwe gusookinga wali mu soy sauce, beera ng'opima ebikopo 3 eby'amazzi, nakozeseza mazzi mafumbe. Oluvannyuma beera ng'ogattamu cumin oba gwe tuyita jeera, cloves, ebikola bya budalasiini, omunnyo, n'enteekamu ne rosemary. Bino kubeera ng'owunyisaamu bulungi ebirungo byonna bye tukozesa nga tufumba pilau, spices zonna obeera nga kati ozigattamu. Then oluvannyuma bikkako gano amazzi bwe gaba gamaze okubeera nga gatokota oba nga geeseze. Rosemary yonna soose okumuggyamu aleme kubeera nga yenna asansukira muli mu muceere. Oluvannyuma beera ng'ogugattamu kati obeere nga otabulamu. Tugenda kugufumba paka nga gutandise okubeera nga gukalira. So teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma rosemary namuzizzaamu ne ngattamuko omuzigo. Omuzigo guli optional, atagulya togwetaaga era tegulina nnyo kye gugenda kubeera nga gugattamu ono pilau. So si butto nti twabadde twetaaga butto mu pilau, nedda. So nagukozesezza because nabadde njagala. Oluvannyuma ng'amazzi gamaze okubeera nga gareducinga, nzigyamu rosemary ono nembeera nga nzigyamu n'ebikola bino ebya budalasiini. Oba obadde okozeseza budalasiini ow'obuti naye obeera ng'omuggyamu mu kaseera kano. Oluvannyuma nakozeseza bell pepper eya yellow ne red, nenkozesa ne french beans. Nabadde sirina green pepper, so nabeera nga akoze nga green pepper. Bino beera ng'obitabiramu vegetables zino tuziteekamu mu kaseera kano because zirina kubeera nga zibeera steamed. So beera ng'ofumba paka ng'omuceere gukalidde bulungi nnyo. Naganishinze ne spring onions ne bell peppers zino zibeera ziri steamed bulungi nnyo ku ddakiika 3 nga 5. Emmere eba already eyidde bulungi nnyo ng'ogisavinga nga pilau ayidde nga tukozesezza butto, nga tukozesezza butungulu. Soy sauce ono akolanga obutungulu kye bwandikoze okubeera nga bugattamu brown color mu pilau. So oba obadde tobwetaaga oba nga toyina butungulu naye ate nga soy sauce omuyina, osobola okubeera nga gw'okozesa nobeera ng'ofumbye brown pilau. Era osobola okubeera nga muno wagaseemu katungulu ccumu, ntangawuzi, byonna ebirungo bye tugatta mu pilau n'abeera ng'avaayo ng'ali so yummy eno engeri gye nagisavinzeemu. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Mbeere nga mulikinga video munyamba okuba nga channel yange ekula. Zino zonna video musobola okubeera nga mucheckinga out, osobola okubeera nga ontegeezako mu comment section video ki gye wandyagadde okulaba nga nkola kuno ku channel yange. Thanks for watching. Until next time.